munange okujjako na kyemalira si misinde gya kafubutuko misinde gya marathon gye mukusomero gye twayitanga gya mailo nfuna bulungi ate tekigenda kutwala muntu omu kyenjagala nnyo tukiteke mbongo ba na Uganda kubanga bitujumbano irano tugamba 7 tugenda mujjako ncha of course tuino kwa abantu esubi ne tubalaga ndi 7 tugenda mujjako neba ino kumanya ti kugenda kuba mulimu gwa amanyi nnyo ate kugenda kwetagisa buli omu kubanga chuye ja kuva yagambe ate muli wano mtu gamba muli mu kwagala kuza Uganda we need you so wano ku UNN n'abantu abatono abagoberera UNN tetujja kusobola kuleta nchuka chuka nga bana Uganda tibatwegaseko kuita mu strategy fije tulowooza nti eyinza okutuletera obuwanguzi eyinza tuletera change that we desperately need ngensi tennava kumavivi kubanga teri kumavivi ngukeli nchanga bakuga nti Muhoozi is being aligned or sidelined to become the next president of Uganda nga opposition ni bali mukuziika bali mumbaga siwilayo plani